mbeera nga nyongera okubajjukiza banaye muko wanze babuulira kuba buno obulwadde leero obwa tebuli ku ggwe olala bujja kubeera ku muganda wo olala bubeere ku maama wo taata wo oba wafamire oba mukwano gwo so tekikugaana kuwulira n'oba tosobodde kwejjanjabisa naye n'omanya nti neddagala abantu basobola okuba nga batereera ne bawonera ddala kuba endwadde ntono nnyo ze tujjanjaba era okusingira ddala ezo ezitasiigibwa tujjanjaba obulwadde obwa ulcers jjanjaba ulcers nga tezinatuuka eri ku stage nkambwe ey'okubeera kansa tudde awo ku bulwadde obwa sukaali obulwadde obwa pressure bannange musale omubiri musale omugejjo nammwe abatawaanyizibwa amannyo gakuluma mu ngeri ki oyagala gajjanjaba mu ngeri ki naye eddagala weeriri abaami tusobola obbatereereza ddala systeemu zammwe nammwe abatawaanyizibwa prostate oba prostate cancer tusobola okuba nga tumujjanjaba ne mutereera abakyala ng'obulidde omwana ogamba simanyi lwaki oddingana mu nsonga eddagala weeriri erisobola okukutereeza n'obeera ng'ogenda bulungi nnyo mu nnaku zo ez'ekikyala nga tewali buzibu n'osobola okuba ng'okuzana bulungi omwana wo tobeerawo n'ogaanze bulutu olwenfuna mwezi gumu ebiri nga luvaamu bandoga bakola biki sooka ogezeeko eddagala lino eno ojja laba nga likolera bulungi nnyo kale katolekere pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwaleero amannya nze segaba munishiri mbaagala nnyo mbagalira ddala ofa weeri abaagala obakima ku airport ntebe yita ku 0 7 0 6 8 5 2 enamba ziri awo wansi ku screen tujja kubeera nga tukwatagana bulungi nnyo nnyini ddala.
lugendo lubadde luwanvu olulabye ndulabye obadde munnange era olugendo olutambudde era naye mmanyi nti olutambudde bulungi ndowooza omusawo yakunyonyondemu okugendaolutambudde ekitegeeza obadde onsuubira obadde nkusuubirira ddala kaaka ne wakategese Sasule. You're going to be a good thing. You're going to say, What is that? What is Angozipe? What is Angozipe? I'm not going to get a moon today. You want to do them? Pezang, no, Pezang, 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 Pezang
Mpenzange. Mpasente zange. Mpasente zange. Kadina kwa nipu, sende bovina. Vile, vile, vile. Hei, katike. Vile, vile. Mnyamu, mwanchi kolega wane wange? Katia sangi. Na hiyo njoga. Ya, katia sangi. Kwa nyoba kuhulide. Musajia kwenga mjoga. Dama. Tewali mjoga. Teweka anga bilisa, reka teweka anga bilisa. Evi, nipu kolega wane wange? Katika nipu kolega wane wange? Katika nipu kolega wane wange? Sina zinyongela kwa mama. You're not going to be able to do it. Nkugambe ekintu ky'otegeera.
Ora bulungi nyo wasebo ebya kuyamba sina mu mukono kuyamba akuyamba mu kuyamba bichi akuyamba bichi kuri wano mukola mwezi awu to watu atidwa sababu ubura baga miti ya kuno ubugo bata jajja kadurwange bintu omukono rwani urubuto rwani era jajja bitya atuwe mbanjo katosakiriza urubuto rwani nkugambi yakunyonyo da bulungi wano nti olubuto uririze Mbuliza mbuliza. Okolo wenzi no yomusaji. Tabari wenzi. Okolo wenzi no yomusaji. Endakala liyari ina kuito omo. Wama. Kansa niso kukula wa msao. Kiswa niso kukula wa tuli na kwa walisema. Mune ya zama amana. Hey. Zingamba si zenzi. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyiza obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, kosa n'awayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini wennyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Sega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa. Kare sebo.
Oba weta gochira banacho. Ekyo kiri ko kuza kana kakazi kenzi kwenzi. Oli mwezi, kuna oli malaria. Kiri ko kuza. Oli malaria. Oli malaria. Kule kamba kuza. Agende agende musawo. Kule kamba mungu yende na musawo mambo kira. Agende. Akati mwezi ku ensonga yo njiwulide. Yes. Ngenda jiko kubanda licho kunya kecha kokora kokati. Yes. Na ye, nimanye bintu bifiyana. Agambo okola okola wakuba byange babye bichaga tichijaga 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 bidye kola kame to mukutawara na mustereze bintu hamba banna tusawo nawo eh oyagala kubundala nzafa bintu bibize bitambulo bijaga njyo biranga. Yes, kwanga ni no kukola chini. Kwa hiyo dagalio ino kwanga ufuna. Kwa nsonga ya msaji ya njitiriye sasa. Kanunga sika tegedari msaji. Mzana mba ni hile dagara. Kati wano tupia chasera na ya tunga mba tuina ruta stenga tina. Kwa hiyo kwanga uli. Yabo bangu uri anga wale chikusi, chitambra, ambra, saibizi. Ntero chuli da mwatu, ntero chuli da, nishijeno, nishima, chidigida, wachide, no wachide. Kwa uruto teruwa lwanyo, ato teruwa lwanyo. Omu na aba, bakula baba. Mbuka wala lambuyo, echi, uruto. Rusawe, chogama, si uruwa. Ata si wa msajja wansi. Mwini na wanyiniru? Kama wangi, ila mbebo. Tuyo vyehu unisa. Mbita chifaku. Hey. Hei, mwili. Nakache kuwe mkora. Tugenda kutuwa lindaga. Tuiteke msajere masu ya watike mwemitwe. Yes. Wajeta ina kumanya liyewa kile. Tanya kuna mwakuswa mwakushu nchinja tambara mwakushu. Ndiya mwili mwakushu. Yes, sir. Chogo manja. Okay. Kare, yamutu gende no yaso ya mtu ajara jo wori teka na mugange. Tula, tula wali. Tula wali. Dajja mtu zanga kakazi keza. Tula wali, tula. Magende. Tula. Sebu. Ebitu bine ebe na bena bena. Eh. Gwena tabula. Ah, ado yo mwa yiza. Sebu gwena tabula. Ah. Nawe kakana. Mukuru. Hei wogawa ye bitanda. Nzee wangu. Hei. Zee ngeenda mpura. Wogawa ye bitanda. Si cha kugeenda mpura. Tonti satisa. Hei wogawa ye bitanda. Ureso. Sebo. Buwe mbana kutiririze. Sebo. Toina benyumina kubuno muruni. Ha. Vala. Kuhuli. Toina benyumina kubuno muruni. Hei wogawa ye bitanda. Ule mburu. Nzee wangu. Hei. Kwa nawe tuula wansi. Okutula wansi. Kutula wansi. Wait, Jabba's
Omukazi oli gufunya biki njagala njagala kwa gendi na tumisa baba lako wewe wenda wapata malako mleke ndakuku wese tula wandula tula wandula tula kutuza toja kutuza tula tula wangi wandu wangi kakano msaje batu wandu wangi ndo mwanani tuzo banya Oliza bulungi. Wati. Wanu wangi. Otabangula mtu. Tu ina chogamba. Sitabula. Wanu wangi. Wati. Yogera nani? Wanu wangi. Sitabula. Wati otabangula makaka. Ni kwale eri kwa nani wala ya tuya. Sasa oliwa mukazi. Mtu raina rwani. Aliwa. Uyo. Baba jet. Okakasa. Katuwa cha madamba. Bila hata kwa nani. Mtakusa lobby. Na matula wansi. Sisi mama ni gele kama ndambida. Ora ngende ko. Macho madonga bida. Sasoge dampula. Tachia kuisa mpi. Ani ko ngumbile wangu. Na matula wansi. Tula. Ngumbile wangu. Haise kusikupa kwewa. Sikia bajaji. Jambo bajaji na bajaji mbi bachabo bajaji abo bajaji. Unja tukana ndu wanongo kaza. Ndi sasa na ndia. Ndi mbreka kapu. Ori wangu. Ndi sasa. Ndi sasa bajaji. Andoza mubirabye toyina kugayalira bulamu obwo ng'eddagala lisobola okujjanjaba weriri. Bannange waliwo endwadde esobola okuwona naye gwe nga tomanyi nti zisobola okugenda. Kati ng'obulwadde oba ulcers. Bannange tobeera eyo n'obeerawo nga mu butuufu ofuna ekikeeto, olumizibwa omutwe, olubuto lwesiba oba constipation n'abamu n'ofunamu diarrhea. N'obeerawo awo ng'ofuna kye twandiyise omugongo okuluma oba back pain naye nga tomanyi ki kwe kiva. Ebyenda mwana watu nebibeera nga biringa bibasalaasala n'obujirita. Obulwadde oba ulcers ensangi zino bwe bukyasinze oba zezimu ku ndwadde ezikyasinze okutta abantu. Ate bwe bulwadde obuluma omuntu n'abugayaalirira. Obulwadde obwo oba tofunye treatment tobeerawo n'ogamba nti aa nze zannuma ne zigenda. Nedda zibeera muli munda nga zeesetinga okkomawo n'obukambwe obw'amaanyi. Bannange musobola okwejjanjabisa obulwadde obwo nga tebunnaba kugenda wala. Kubanga bwatabu nnyo bujjanjabe nga tebunnaba kuviiramu kansa anaakujja mu bulamu bw'ensi. Abantu mugayalirira okusala omubiri. Mumanye nti nno omubiri guno eno gwetaagisa okusala. Odde ku kkira ezo z'osobola. Nga n'oba oyambadde engoye mwata osobola okulabikako obulungi. N'oba otambula mu bantu tebakwekengera nti gundi azze tumalirawo mmere yaffe yonna. Nga n'oba weebase ku muzigo togenda kufuluutira abantu kubamalako mirembe. Musale omubiri musobole okuba nga mubeera n'obulamu obulungi. Omuntu asaze omubiri oba oyina endwadde nnyingi nnyo z'osobola okuba nga mwana wattu weewonya. Obulwadde obwo obw'omugejjo mwattu busobola okuleetera pressure. Busobola okuleetera sukaali, busobola okuleetera endwadde nnyingi nnyo n'okusannyalala. So musale omubiri ng'okozesa eddagala neno segawa lyagenda okuwa ery'okusala omugejjo. N'abalwadde ba pressure eddagala lyammwe weeriri. Bannange tokkiriza pressure kusannyalaza, tokkiriza pressure kugongobaza, manya nti eddagala gyeriri. Amangu ddala ddala ng'owulidde nti eddagala neno gyeriri esobola okutereeza. Waalibadde olettanira mangu ddala nga pressure yo tennakuba kugenda waggulu oba nga tennakula kugenda waggulu kufuukira bulwadde. Nammwe abatawaanyizibwa sukaali n'oba ku stage eya type 2 oba type 1 eddagala weeriri erisobola okujjanjaba. Ate mmwe abakyali ku pre-diabetes mwana wattu mumanye nti nno osobola okubanga ate gwe ojjanjabibwa mangu ddala mu wiikisi 3 n'obeeranga oteredde sukaali oyo n'omuziyiza okubanga mwana wattu akumalayo. Muleme kugamba nti sukaali ono oba diabetes wa famiri obwo bulwadde bwa kika maama ne taata be bwafa. Mwana wattu osobola okwejjanjaba ne busobola okubanga buvaawo bulungi nnyo. Jangu tujjanjaba akaluleko kaddemu okubanga kabalansinga insulini bulungi asobole okubanga akendeera mu musaayi go
ate organizo zisobola okubanga zimufunira ddala bulungi. Abatawanyizibwa amannyo, obulwadde obw'amannyo ensangi zino ndabira ddala bufumbekedde nnyo mbafumbo. Bannange amannyo nago bagasiiga. Buli w'obeerawo n'omwagalwawo manya ng'amannyo ge malwadde. Togamba y'amanyi ajja gakusiiga. Ate n'oba ogenze mu ddwaliro ne bakukulamu erinnyo limu teweeyibaala nti nze bankuddemu erinnyo limu kati nteredde. Manya akawuka kaleere kasobola okubanga kabaddewo nga katambula mu mannyo go gonna gonna, ne kava mu lino ne kadda mu lidi, ne kava mu lino ne kadda mu lidi. So fuba okulaba nga wejjanjabisa amannyo go gabeere bulungi. N'akasu akava mu kama kasobola okubanga katereera bulungi nnyo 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 nnyo. Obenga n'oba oyogera n'omuntu mutuufu tajja kkoowa by'oyogera. Manyi waliwo omuntu gw'oyogera naye nga mutuufu ga oba amaliriza ddi ntambule ngende ng'owulira akasu kakuwunyira bubi. So tufube okulaba nga tujja kaboole mannyo gaffe, ebiwuka tubitte buli kimu osobole okubeera n'amannyo amalungi. Gw'obeerawo nga tegakukkiriza kulya nnyama, n'oba olumya katono nnyo bweoti gajja omusaayi, n'oba osenya gajja omusaayi, manya nti amannyo ago tusobola okuba nga tugatereeza ne gaddawo mu nnomo yaago. Kati abasajja, abasajja eddagala muweeriri, eddagala muweeriri, eddagala neno w'olikozesa doozi n'eggwaayo. Mbabuulira togenda kubeerawo nga buli kaseera oli wansi ndikanja ke mbw'ate kannoonyeeyo nnyweko nsobole okwaka, nedda oba kannoonye nkozeseeyo nsobole okwaka, nedda eno doozi kasita omalirizo ogikozesa bw'oti n'omanya nti kati mmaze ogikozesa. Mwana watu nkubuulira bino ebigambo togenda kuddamu kutawaanyizibwa nsonga ziri za mu kisenge. Basajja bangi nnyo mu kuwempi lwakuba nti bannammwe temubasanyusa. So wettanire linene eddagala lya abo ogende mu kisaawe mwana wattu nga togenda kubanga onyoomebwa, nga ky'ogenda okukola kyekyo kyekyo n'omwagalwa wo asobole okubanga akusiima. Totya mwami wo kumufunira ddagala, totya gwe muleetera omugaye munnange njagala tunyweza amaka gaffe tukozese wano ne wano ne wali. Nammwe abakyala mubeerayo nga omunziza mwe ziri imbalanced, ne mumira kino ne mukosa kino ne kiri ne kiri eri, amagi gammwe ne gabeerawo nga mu butuufu oddingana mu nsonga kino na kino na kino. Mwana wattu eddagala ere weeriri erisobola okukutereeza, naawe n'osobola okubanga ozaala ku mwana, naawe n'osobola okubuusa ku bebi ebyo badde bakulangira obugumba. Mwana wattu n'obeera nga oteredde bulungi nnyo. Kale neeyanziza nnyo neeyanzeege mwena mwenna abawuliriza ebigambo byange. N'olw'ensonga eyo nammwe abaami abatawanyizibwa prostate cancer, bw'ogende manju okufuka tosobola kutumbiza, okoma awo mu mpola mpola, kitegeeza ojja tuuka ekiseera ofune ne premature ejaculation, ng'enkwanso zo nto tezisobola kubanga zizaala baana. So obulwadde obwo butawanya abantu abawereza ddala emyaka 5 okudda waggulu ensangi zino n'abavubuka mu buyina. So obulwadde obwo mu bujjanjabi oba prostate oba prostate cancer. Kale katolekere programu yaffe y'olunaku olwaleero, ngamba gamba nti bwe muyita ku 0 7 0 9 6 8 5 2 musobola okubanga mufuna eddagala eryo, n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako bulungi nnyo nnyini ddala. Abagalo bakomyawo okuva ku airport Entebbe, ofe eyo ekyaliwo tusobola okubanga tubatuusiza ddala yonna gye munaamulaga.